Obubbi bw'ebisolo bweyongedde mu ggombolola ey'Emmende mu Wakiso District. Abalunda ente be basinze okusatira ababbi bwe beesomye okuziyimbula ekiro ne babalekera miguwa. Endala nga bagisibye awo. Wano. Keka kagwa kali kagisibye. Zeyi Museveni mutuwa obusente bone tubukozesezza. Naye buli watu kye tugulamu kye batwala. Embuzi bazitutte. Embwa embuzi bazitutte. Enkoko bazitutte. Tulunde ki? Sempija Abubeka agamba bekozemu omulimu ne basuuza ababbi ente ze babadde nazo mu mmotoka. Afazali ko banga ayogere banne kubanga tubbiddwa ente nnyingi. Ke kaseera twenunule. Ke kaseera twetasenge ekyalo. Ke kaseera tukoye obubbi ku kyalo. Bano tubadde tukola ekikwekweto ne tugamba nange batugamba bakema batugambye temusula mu nyumba musule wabweri. Kamya Livingstone ne banne bwe bakulembera ebyalo bagamba abatuuze baze balaajana kwe kukola ebikwekweto. Twewuunya ne ku mulembe guno ogwa technology. Omuntu ayinza atyo obujulizi buyinza butyo okubula. N'olwekyo gavumenti tetufuddeeko abamu bagamba nti gavumenti yeetuma abantu abo batubbeko ebintu byaffe batufuula abaavu. Bwe kibanga si bwe ekyo twagala bwenkanya, twagala nte zaffe, twagala kulaba nti ente zaffe n'ababbi bavunaanibwa n'abalala abazigula bakwatibwe. Oba ani anaatuyamba naffe tetumanyi. Kati pe tuli awo tutunula butunuzi tulinganga embwa esudde ekyuma. Tusaba buyambi. Gavumenti tuyambi. Gwe tuba tufundiikiriza ngo yakwatiddwa mukoleko ng'obuyinza bulagira okulaba nti obubbi bw'ente buggwawo. Kati ekizibu kyaffe kye tusaba ngaffe abatuuze oba omuluka gwonna n'ebitundu ebirala kuba tuli mu kubbibwa kw'amaanyi. Ebusujja ente ziggula, Erugeyi bazitwala, Kongo gye batwala, Busawuli batwala. Luli batutte wano ez'emasuite ente 5. Omukyala twagenze okuziika saabwe yabadde ali mu miranga ng'abantu bamusaasira. Ddala gavumenti omuntu ng'oyo oba ab'ebitongole bekikwatako tebasobola kujja ne bamugiramu n'ayogera nti bannange ekibinja kino kiva bwe kiti. Byakayanja Amun akuyita mu kusaba kwa Independence Night 2025 nga 26 Septemba Kololo mu kisaawe. Nagamba akoya ababbi ate okera kumacha nga